okubeera ng'ejja abaana abalemererwa okudda eno nga bali ku street. Embeera ya Ghana, bannayuganda bagenda kukola ebintu ne bigaana, then n'okudda eno ne kirema. Kati nupu yekolemu omulimu esobola okuzza bannayuganda. Byonna seemoka abeere ng'abitunnyonnyola, batambudde batya, batuuse ku ki. So far, how are things going? Bwabali ready bamumpe. Okay, kale kasoke tubawe mukwa ku Dubai eh. Omwana divorce a Dubai abwefanana bwe bate we basoso tambula mpola mpola. Bana kenye kuzako. Consultant mwasuze bulungi. Tubawereza live kuva mu UAE tuli mu Dubai eranga echa tulese mu bitundu byeno. Bobby Wine omuyimbi era Robert Chagulani Sentamu alina tuwa jatambula eno mbitundu vye Buwalabu eranga echamulese initiative singla dalobu kulu kubiranga ate ayamba kubana abali stranded mbitundu vye side yeno kale divorce nga wainzo kubala gako eno zezimu ku street mbadde njogera ko no mukuru kati nangamba anti wanochali mukyalo kusoko maroko lebya abakama abonja kutwala ate mu kibuga ne ngamba kale kanzi kakane kale kakati okubasiigira kifaananyi ekirungi onako olweggulo twatuuse njoyinza ogamba nga ttiimu esooka eyaba bagenda okubeera ngaate abeegatta ku Bob Wine. By the way, ndowooza zezino concert ezisoose bukyanga Bob Wine alekerawo okuyimba mu Uganda, ndowooza mweno tuwa mwagenda okuddamu okubeera ngaate ayimba but mu ngeri ey'enjawulo. Wano mu Dubai ne mu Abu Dhabi agenda kubanga kuba live era jjo twabadde ne bakabanda aba solid band ne bajja ne bachekinga ino nako regulo so nako olwale bagenda genda Abu Dhabi kwiranga ate bakola sound test then olwakuma wakawungezi bagende wano e Dubai nabo babiringa bakola sound test okubiranga ate betegekere kivulo kigenda kwira lunako olwenkya wano mu Dubai then nako olwa Sunday ekivulo kigenda kubanga kibeerawo e Abu Dhabi naye ayo nga tebinnabaawo ye Bob Wine Reda mwali muno tugambe mu kyondo kya Buwalabu kubanga onaku olweggulo yabaddeko ekkata abantu b'ekkata ne basooka bamulaga omukwano ogw'amaanyi era mbadde njogerako ne promoter wano Cats nga ngeza kubira ng'ate musaba abeere ng'ate ankompe yalingira nambazi z'abantu ababadde mu concert ya Bob Wine kata n'ababadde bajjangamu nangamba nti performance ya Bob Wine ngamba mu turn up yabadde nnungi kubanga yo watula mu bantu ababaddewo n'obunene bw'ekifo abantu bali bakunukkiriza wakati w'ebitaano ku lunaana naye bwe tukoma wane Dubai challenges z'amaanyi nnyo eziri ku kivulo ekyo naddala nga kize ku numbers kati ojja kujjo negateku katono naye ng'otuna mu numbers ezisuubirwa okubanga zigenda kujja mu kivulo kya Bob Wine e Dubai challenge y'amaanyi nnyo kubanga nabadde njogerako ko n'abannamawulire abamu ng'ambabuuza ku kivulo ekyali kibaddewo ne kiyingiza abantu abangi bwe batyo ne bangamba nti bulijjo ebivulwa mbeera mu bantu bibiri ebivulwa mbeera bibeera mu bantu bibiri naye ate ku kino ekivulo mutadde mu kisaawe kitegeeza nti musuubira abantu baki abantu bangi so nga kati challenge ekisooka weeri esooka bana abantu mubasuubira kuvaawa esooka obuuze kubali ku telefayina abantu mubasuubira kuvaawa nga bangi nnyo okwawukana kw'aba baabulijjo tuwa nextent nti ekivulo mwakitadde mu kisaawe.